yefe Tuggussa Enssonga. Muzuku wa kawajana kukuzi lako, mgeise mnya Sb4 Media Tuggussa Enssonga. Tuchali kubaya, kwaze ukulambula, mamuno kumbia mga na Uganda bali ino. Manya yu wa kuata ku, anjibizu wa itamu. Uwoli ya unokubibu mjola, na yenga. Dubai muno wangalira wa okolera wa kangalira site design yawo gamba ndi kushikuta wakati niranga nkolera Putman abamanyo manyo Putman si wala nyone we nkolera so benyanju de bebitu So, I'm going to go to the side of the side.
omwana ali eyo nga ali mu kiyumba nga planning okutoloka bimagezi kikusoka sisobola muwa magezi gakuva mu kiyumba era sikeerangako ku maki abaana bansindikira mumesage naga ndi mumbeera ekyasinza okuba ensibu ne sikeerangako kugamba mwana nti va mu kiyumba sikikubanga embeera eri ebwerusinyingi bannanga abaana bali ku street beebasi obeeranga oli mu kiyumba ng'okyalya ofuna obudde obwebakako kale wadde okola nnyo kirungi naye okuwa omusaala nga mutini bange Yes, so abana kiba kikulu
knowledge. And the I say we married a couple of years that you see the government no good in a scene. Yes. Okay, come with me. Okay, SB4 Media Tuggussa Enssonga, our zainabu, we are in overstay. So, we are going to be able to see the overstay. We are going to be able to see the overstay. We are going to be able to see the overstay. Come on, I'm a fifth in that. Let's take it. Get a blonji, get a.